Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil wahid al-qahhar. As-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Wa qala aydan wa qala ittakhadha ar-rahman walada lakad ji'tum shay'an idda. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Yunna ngabini min garus ngaya bina binida mumbera sunna iranga ya malira ebiyeta ebitonde byonna ebiri muttaka ebiri munyanja ebiri kukala hatta nebiri mukuru osanga nafe twandi badde tutagala twandi badde nga nafe batubuza ebatubuza kaluga ati ebintu bisoboka ebintu bisobola bitegeera. Abali emete babitegeera wabula kyetaaga balina omwoyo yemboozi ndoza wali ogira buliddeku nayega nti ebyo tebitegeera bantu b'emibiri naye ng'ayogera alina omubiri ayogera ekyali emmere naye laba bwakugamba nti ebyo tebitegeerwa bantu ba bulijjo abali emmere kyetaaga nga oliko omwoyo eye netegeerera ya butamanya kuba teri Allah kuyatonda nga talina mwoyo. Tali fina abanadamu tulina ebintu bisatu ate ng'ebisatu byebikola obulamu bw'omuntu ng'ekisooka guba mwoyo ekyokubiri guba musaayi ekyokusatu gabeera mazzi kyobola byebisatu ebyo nna ekiyumu ekikuvaako oyagala tuyagala obeera mufu omwoyo wegusirika ofa omusaayi bwe gukuggwamu okala amazzi bwe gakuggwamu era ofa era kujjamu nga badduse mangu ne bakutayiriza nga embeera esigaddewo ntono amazzi nga gasigadde matono w'omusaayi gusigadde mutono naye bwe gugenda okola maiti katoli bw'agamba nti kitegeerwa abantu abalina omwoyo kubakuzaabuza so Allah tumwebaza twamutegeera Allah subhanahu wataala oluvannyuma lwokubeera nti nabbi sa salam akutegeezezza tugenda kwogera ku kigambo nti Katonda era tazaala oba Yesu si mwana wa Katonda wetugenda okwokutambula insha allahu taala olwakuyise nti mu nsi yonna abasajja bawera ddala biliyoni bbiri n'emiliyoni nga bina nga ogasa abakristaayo bonna mu nsi bali mu bubi n'emiliyoni nga bina abo bonna abasinga obungi 99% bakkiriza nti Yesu yazaalibwa Katonda pasente gintono nnyo etakkiriza mu kuzaala kwa Katonda Yesu bali batono nnyo olwaliro bangi nga bukasitaayo baamutegeeza nti Katonda yazaala Isa oba yazaala Yesu nabbi sallallahu alayhi wasallama bwe yajja yasanga abasajja abo webali kuba nabbi sallallahu alayhi wasallama agenda okujja nga wayise emyaka nga lukaaga mu kkumi kitegeeza abantu abaaliwo nga bateesewo enjigiriza endala naye ng'enjigiriza yaabwe si ya nabbi Isa si yabagobezi ba nabbi Isa si bwe kyali wadde ng'olwala ojja kusoma mu Bayibuli y'abasajja osangemu ebigambo bye baagala ebyo ebigambo baabiteekamu mu luvannyuma nga nabbi Isa amaze okuvaawo nabbi Isa si byebigambo yayogera era abayigiriza be abatuufu si bye byayogera wabula baabiteekamu luvannyuma. So nabbi agenda okujja asangawo abasajja abantu abaali mu myaka egy'ebisatu mu 325 abasajja abaali mu Greece mu nsi ye Greece era kansi bagiyita kansi ya Nesea kansi of Nesea be baatuula ne bakuriyetinga ebintu byali bingi mwe mwava ekigambo ekigamba nti Katonda alina okusinzibwa Yesu alina okusinzibwa nga Katonda mwe mwava ekigambo ekigamba nti Yesu paati Katonda ate paati muntu era osooka lwaki bagamba nti Jesus is 100% human being and is 100% God ebyo bitandikibwa ddi mu kansi ya Nesea we baatula ne babisalirawo era tekyakomaawo eyo kansi yalimu ebintu bingi
ne basala wonti Yesu yazali mwanga 25 December bintu byali byakumeza byakutula mutuzi era ne bakirizaganya mteke 25th December Yesu nazaliwa nga azaliwa ngo mwana wa Katonda ekyo byenda byabisalira mwawo basaze wonti Yesu asinzibwe nga Katonda atenda ne bakusala wonti Yesu yenabe ni mwana wa Katonda ebyo ndaba bisalawo kanso ya Neseya mu mwaka 325 AD kitegeza ki nga Yesu yagenda da musitalimu nga Yesu ya miaka 3 kitegeza ndaba gobelezibe abali mu kyasa ekisooka miaka 10 ekisooka bali bafa n'abaddirira nabo bali bafa n'abaddako bali bafa kata abali bali musajja ekigende ekyokuna kuba bonna bazemi miaka 10 naye nga bonna tebawangala miaka ebyo bafiira ku myaka 6 5 mukaga bafiira naye tubala kyasa kiramba kitegeeza nti era kyobola bona osoba histori y'obukristaayo ujja kusanga mu mwaka ogwo batta babishop abawera 6 babatta kubanga bagezaako okuwakanya ne bagamba nti bannaabwe muleese ensomesa enfu Yesu si bwatyo bwe yasomesa abetwadira mu bigere tebasomesa bwe batyo babatta ne nga balabanga bagenda mbali misa naye omanyi abasajja abeerwa abo bo baava dda myaka mikaddinga bo be bapulaninga bapulaningira ebintu ebigenda okubeera mu fyokya myaka nga 3 emaaso bwe batyo bapulaninga abasunga abapulaninga ekintu tebapulaninga kyasaawe bapulaninga kya myaka ekigenda okujja bwe teyefuddeyo baakirabako batakirabyeko naye akiteekawo nga kigenda kugenda mu myaka egijja so Nabbi sallallahu alayhi wa sallam agenda okujja ng'obukristaayo gumaze okutebenkera ogamba nti Katonda azaala ekimaze okutebenkera amatu g'abantu jjukira emyaka waba wayise emyaka ate emirala nga 3 nga Nabbi amaze okuzaalibwa I mean kutumibwa myaka nga 3 mu myaka ebisatu abantu abakoze propaganda mungi okusomesa nga Katonda bw'azaala nga Yesu wali mwana wa Katonda nga Yesu wali Katonda kati Nabbi agenda okujja abantu abo naye abasanga we bali ng'agida ng'agida gye balina ekkiriza nti Katonda azaala Allah kwekusa ayati zitera okusoma yazissa wa nsonga y'abasajja Allah yagamba nti waqalu surati Maryam aya 8:8 Allah yagamba nti bagamba ittakhadha arrahmanu walada Katonda yefunidde omwana lakad jitum shay'an idda naye bagambe Nabbi Muhammad sallallahu alayhi wasallam bagambe tubogedde ekigambo ekiwunya bogedde ekigambo ekibi abo ama yayogera kwa kristaayo be bagambanga Katonda azaala Nabbi yasangawo Nabbi naga nti bwe batyo bagamba naye bagambe nti bogedde ekigambo kibi nnyo kye bazze nakyo mu aidal allah kiwa nayogera ng'alinga awoninga ng'ayogera muzungu mu surati Al-Qaf gye tusoma bulijjo nagatu wayundhiru alladhina qalu ittakhadha Allah wayundhiru alladhina ittakhadha Allah walada muayyukuna musuke mugere mutisa wagari Katonda yefunidde omwana ekyo kiragiro kyali kigamba Muhammad sallallahu alayhi wasallam kigamba basilamu fenna wayundhiru Qur'an yajja kutisa aba bagamba nti ittakhadha Allah walada Allah yefunidde omwana Allah bayogera ku nsonga n'atuwa ensonga ziri bbiri nagati wanu maalahum bihi min ilimin kyebogedde lwaki kugenda bagambe kubanga tebakirinaako kumanya konna ekigambo allah kyakussa tebalina noligi yonna egamba okakasa nti Katonda azadde omwana naye boona obabuuza prosesi ki Katonda gy'ayitamu ey'okuzaala Yesu tebasobola kunyonyola relationshipki eri wakati wa Yesu ne Maryamu tebasobola binyonyola Allah jagani ma lahum bihi min ilmi tibakina kumanya konna wala li abaihim wadde bakadde baba baba kulembera kino ki Allah akiza mu aba basooka nabo tebakina kumanya konna Allah nagani kabrat kalimatan takhruju min afwaihim wabuli ekigambo kifubutuka nga kiva mu mumwa bwabwe bino ebigambo byogera bwogezi nga biva mu mumwa bwabwe Allah nagani in yaquluna illa kadhiba tebalina kyebagamba kyebogera wabula balimba kale Allah yatuwa ensonga bbiri mu aya nga bwe mbagambye nti kyebogera wanu tebakirinaako kumanya ekyokubiri
buli agama ni Katonda azala Allah aganti mulimba bali mbabulimbi de chigezaji tigeza tababanye Allah bebasiram abamutegedde bebasiram bayite bakimanyi kimamanyi Allah yani ejo kubiri abaino okulimbulula bebasiram usonga lwaki tuyimira maso gamwe abasiramu likasira gamba nange dawa yetagisa tugende tulimbulule agali Katonda azadde usonga lwaki yirimu abantu basize okukiteeka ku mitimbagano ku media ali ku mabbali atabadde muzikiti atabadde mudarasu abirindi naye abiwulira kubanga odelim igani mugende obatasi mu bantu babonye obyonezo bya Allah kubanga balimba kitegeeza fa abalina okulimbulula abalimbulula ni Katonda tazaala be basiraamu be balina okulimbulula bimaana Katonda tumwawule tumuwe ekitiibwa kye nti ali bwaggeregere Allah tazaala era tasekitaidde okubeera nti azaala oyo Allah subhanahu wa ta'ala so ensonga ya Yesu okubeera nti Katonda bagandi Katonda azadde omwana ensonga eyo mbi nnyo Allah yagamba kigambo kiba kiwunya kibi nnyo matu ga Allah subhanahu wa ta'ala teyeetaaga nakubeera nti akiwulira nsonga lwaki mu aya Yesu suwati Maryamu Allah yongerako n'agamba takadu samawati yatafattana minhu watanshaqqu al-ardhu wa tahiru al-jibalu adda andaa lirrahman walada wama yanbaghi lirrahman an yattakhidha walada Allah gante gune siri eta bokubira tele ya saya sam ibereti litugwira neze nokubira nti yokukula kutulamu tubere tutebikira neze zokubira nkazi tugwira wakubira nti bagange balangiridde nti Katonda azadde omwana tukitegeza kigambo mu Allah masuga Allah kibi nnyo leero omuntu yandiuza naga nti Katonda yalimba lwaki tugwira naye olw'okusaasira kwa Allah subhanahu wa ta'ala tumuyita dhu rahmatan wasi'a au rahmatuhu wasi'a Allah yenanyi kubeera nti okusaasira kwe kugazi nnyo kwasaasira ebitonde wallahi ebitonde abirika n'abisaasira kubanga ye musaasizi naye ali muhimu nti atukumi wali olunaku abantu bwe bagenda okusinkana Allah subhanahu wa ta'ala bwe bagenda okubeera nti bamusinkana alyoka ababuuze mani ana nzaani nzaani Allah ekyekibuuza agenda kibabuuza abantu babeerenga tebagenda kwanukula abantu babeerenga bagenda kuswala kubanga bagenda kumanya nti mu nsi twasinzanga bifaananyi twasinzanga bintu ebitali Allah subhanahu wa ta'ala awo Allah wabakomidde nsonga lwaki ateekateeka jahannamu n'ateekateeka omuliro ne jjana nga gw'omuliro automatikali aguteekateekedde abantu aboonoonyi aguteekateekedde abantu abatamutegedde naye nga ate balina amagezi ag'okutegeera balina amataago okubeera nti bawulira bwe bitu babakkiriza abasiraamu obusiraamu tulimu tuweenyumiikirizaamu bana bagamba ku nti yeddiini yokka etegeera Katonda gwa Katonda bwe abasigadde bonna bali ku byabwe abasigadde byonna bye bakkiriza tebabitegeera wadde nga beefuula nti babimanyi nnyo babitegeera tebasobola kubeera nti babimanya buli musiraamu yenna mu nsi eno yamanyi Allah yani okusinzanga bwe tumwawula nsonga lwaki omusiraamu olaba enjogera bwogeza okugamba nti masha Allah washiita washiita masha Allah wa fulana Allah yagadde n'egundi kasoga Allah yagadde n'egundi enjogera eyo ka musiraamu ubeera okoze shiriki kiba kikulaga ki kiba kyongera okulaga nti Katonda omwawula nnyo niwakubadde nga Yunus alina kyakuyambye tosobola kugamba nti wallahi singa Allah ne Yunus mbadde nfudde musiraamu ga nedda sibu wadde nga yakutaasizza naye ate enjogera toyogera buti tugamba nti masha Allah thumma fulan Allah watu wayagadde oluvanyuma negundi teka kwa kigambo oluvanyuma kitegeeza boga nti Allah negundi obeera obagasi kitegeeza nti Yunus obaga omuntu gw'oyogerako bali wamu ne Katonda bakolagana era bateesa musanaga nti enjogera tojogera gamba nsinga Allah oluvanyuma negundi onajja luvanyuma Allah gwayisizaamu ejogera musiraamu bwetu werimu akida eyetegeeza ki nti tuba twewala nnyo Allah okubeera nga tumupanga kwekirala kitegeeza twamwawula nti tumukakasa nti ali bwannamuligina Allah subhanahu wa ta'ala yekka
bitu abakiriza iyo bade Qur'an mu Bible yabasajje je basoma benyene muri mwenyiriri zino ne wallahi nyiriri za basajje tebazikiriza nga ntufu tebazikiriza baziita kwa bwisi walo nyiriri oli mu Bible Yesu yasomesa usanga mu Yokana 17 nyolo 3 nga ategeza abantu naga ntuno obulwe bulamu obutagwawo okutegeerako katonda omu w'amazima noyo guwatuma Yesu Kristo ekyo kyali kwa Bible kiri kimu kyokka naye nga olabya danga ki strongo nnyo kye kyawandiikwa Yesu yayogera n'ateeka kwe nti oba oyagala ofuna obulamu obutagwawo tobunoonyeza walala wadde nga bayimba nti Yesu ye mulokozi Yesu tayina weyayogera ekigambo ekigamba nti ayagala ofuna obulamu obutagwawo okutegeera nti ze ndi mulokozi teyakyogera ayagala ofuna obulamu obutagwawo okutegeera nti ndi mwana wa Katonda teyakyogera ayagala ofuna obulamu obutagwawo kwe kukkiriza nti ze namufiiririra ndo bagamba ekyo Yesu yakyogera evasi eriemu yokka naye nga evasi ekyasinze okubeera ng'eri strong mu akida mu busiraamu saidi y'obusiraamu naye kusaidi ye Bayibuli ate mwana watu bakiyisaako buyisa amaaso Voli waga, this is internal life. Internal life. Obulamu obutagwawo abategeza ku kiyama. Amakula anayakutuka maso ga Katonda. Ngalina obulamu obutagwawo. Yesu agambye, to know you only true one God. Kwe kukiza ni Katonda aliyomu ye. Only true one God. Kukiza ni Katonda aliyomu ye ka. And Jesus, whom you sent. Oyone Yesu kuwatuma. Kale jani kwa bakustaye bakiraba bakisoma tukibasomesezza ne wallahi tebakitwala nga kikulu ekyo si kikulu wabula ate kikulu kyatwala bwe gamba nti dobozi nelima muguru ngaliga nti omwana wange gwenjagala gwesanyukire nnyo Matayo 3:16-17 ate evasi nakwira haleluya dobozi nelima muguru ngaliga nti omwana gwenjagala gwesanyukira kwenyo haleluya tulabao Yesu mwana wa Katonda Nenga atebuzo mwebili binji. Bogante dobozi liyani mamuguru. Edobozi liyani mamuguru. Edobozi liyani liyani. Nakuza nekuza lichibuza nagati kwe kate kwe seko rozata na avira muguru. Nenda semo muguru waliye binji. Wane sitani zili muguru. Muguru waliye bintu binji. Baibu ya kase gama tiba nabibu wanabali muguru. Na wajibali. Awa kande jibali muguru. Bogante dobozi liyava muguru. Ije kiwandika abamenye tukitwala kati echa kitwala nga kikulu ate naale kachino ekiriko nga Yesu mwenyini ayogedde kubanga ekichokka Bible yenyine ate Yesu yakikuba yakikubira mu Yokana 5:17 no 5:17 Yesu nga agamba nti Katonde yatuma yategeeza ebyange temwawulira ddoboozi lye na katono newakubadde okulaba ekifaanani ekyo ne batekawo reference tigenda mu Matayo 3:17. Tegeze kiri mu Matayo 3:17. Nti eddoboozi lyayima mu ggulu ate Yesu yakikuba. Ekyo bw'okibasomera era basigala gatane dda kutusigadde ku kiri. Ka statement eziri mu Bayibuli ezikakasa obu Yesu nga bw'ali Katonda oba mwana wa Katonda. Bayibuli emala n'ezikuba. Ate ne basigala nga basigendeddeko. Kyokka ate zaffe ze tusomesa ate teri asobola zikuba. Kwa Yesu agantu obulamu obutagwamu kategera Katonda omu yekka. Teina Bible yoye kubire ndobo nega nedda ato kutegera ulamu obutagwawo gulimutegera Katonda ne Yesu nga mwana we ekyo Bible yakyogera segen so evasi mu Bible mweri nkulu nnyo tujiita akida muislamu ebera akida mpaji nkulu nnyo kyobola ba Allah kisiwe tugama mu Qur'an aga tuwama arsalnaka min qablika min rasulin illa nuhiya ilayhi annahu la ilaha illahu Tetuina ina biye na kwe tuwa tu mamusimu. Istangwa msuwa tanibia. Yesuwa yabili mwemu aya makumi abili mutaru. Tetuina ina biye na kwe natuma. Ulubelebele ugo mgo Muhammad sallama angatona tumiwa. Wabu labili nabi na mutuma ajene chigamwe chigamwe anteni musinzu wa mlara yena. Ukuja kwa Allah tabara wa tarika. Yu Quran. Allah tuwande suwa chia tunyeba nabi. Kanifusa nanga Yesu na ya chogede. Naka tuwamu utakuwa mteki na katono miye kwa wa mazima. Kwa masalamu tuwe yungiru kunyweira. Ntuwa mabutofu tulikuwa kina. Chino chichatu mewa nabi. Ulaba nebba imuli ya masaji jeba wandika. Jeba ganti Yesu Katonda. Neena ya kukasa gani Katonda aliyomu yeka. Ezo vasi njini mbaibuli. Tuizo utazimalayo. Neka tuwete vasi inga satu nyamu.
bogera mu kitabo kya Makko 12 olunyirirwa 3:28 Yesu yagamba sajjo mukuru yageri Yesu namugamba umwigiza omulungi ntegedde nga Yesu tosusula mu bantu igiza mazima naye teeka ekyekulu ku mateeka gonna agali mu nsi oba Katonda giyasa mu Bayibuli bawandika bwe bati nti Yesu n'addamu n'agamba wulira ggwe Isirayiri etteeka eribeeberye lino wulira ggwe Isirayiri Katonda waffe ali omu Katonda waffe ye omu oba statement eyo Katonda waffe ali omu Katonda waffe ye omu kati Yesu singa yali Katonda Yesu singa yali mwana wa Katonda ebuze ng'ebyo yandibadde ayanukula nti muwulire Katonda wammwe ndi omu isitatimenti gyandibadde akozesa Katonda wammwe nze ndi omu kuba yandibadde yeekakasaako nti ye Katonda ali omu yekka naye agali Katonda waffe mu lusuku kitegeeza Jesus is also inclusive naye mwali asinza Katonda w'abantu bonna Katonda waffe so si Katonda wa mwalimu tiyajemu naye mwali mu kintu Katonda waffe naye ali omu eyo na akida ekakasa Katonda omu Yesu yakoma awo Bayibuli bati yakoma awo nennyonnyola okumanya nga Yesu Katonda oba si mwana wa Katonda yannyonnyola neegamba mu Luka 18:18 omusajja omukulu ng'ajjidde Yesu amubuuza omuyigiriza omulungi nkole ki okusikira obulamu obutaggwaawo omusajja ono yali ayagala Katonda naye enjogera gye yajja mu maaso ga Yesu nayo yajjako Yesu abubaati Yesu ate n'atamwanukula bwe batyo baawandika Bayibuli kubanga yajja n'avuga nti omuyigiriza omulungi nkole ki okusikira obulamu obutaggwaawo olaba ng'ekigambo omusajja kyabuuzizza Yesu kikulu nnyo omusajja yagala kufuna eggulu alikole atya naye Bayibuli baawandika ne bagamba nti Yesu yaddamu n'agamba nti ompitira ki omulungi yabubuuza ekibuuzo naye ompitira ki omulungi kubanga tewali mulungi ku nsi wabula omu yekka ye Katonda ezo nnavuwa ziri konko zijjira ddala zidisqualifyinga Yesu disqualifyinga Yesu okubeera Katonda okubeera mwana wa Katonda n'abeera disqualified totally kabisa nga tekyali Katonda yabwegaanye avuddemu naye abaana ddaabo mu nsi wallahi nebasikirabaga nti Yesu ye Katonda ezevasi nebasomanga mu Isiri nebasalawerabaga nti Yesu mwana wa Katonda nebakaluba nebagaana ezevasi abaitu abakkiriza ziraga Yesu zimujjamu si Katonda naye nga bwegambye 99% mu nsi olwaleero bakkirizanga Yesu ye Katonda ebyo n'ebibuuzo bibeera ku maradiyo gaffe ketubeera ndanako aye tujyebasa koza omulimu gwa tenda alhamdulillah koza omulimu gwa tenda okusaasanya ddaawo n'emidiya zino zetuliko abantu basobole okubeera nti bamanya kyobola tugaa nti omuntu bw'amala okubeera nti awulidde irimu gyongereyo abalala babeere nga bagiwulira bantu beetaavu tebamanyi tebalina webasanga irimu efaanagana bwe naye ng'abantu beetaavu tegete eyo Bayibuli ne Qur'an bw'otuna mu akiida ojja kulabanga kumpi biringa ebifaanagana akiida tutegeeza enzikiriza okwawula Katonda bwa Katonda bwe Bayibuli ne Qur'an wallahi Bayibuli ejjuddemu akiida muyitirivu kati ensonga etabula ku isitenti kyekigambo kino eky'omwana nakyogerako neera neŋŋamba ekigambo omwana tekitegeeza kuzaala ekigambo taata tekitegeeza kuzaala nsonga lwaki abaganda babyawula n'abazungu oli agamba nti bano bakadde bange kasitaga nti bano be bakadde bange tegeeza be bamuzaalira ddala oli agamba nti bano bakitange tegeeza bataata b'ekika siweguli abakitege obuganda bano bakitange bakika si be bamuzaalira ddala bano bazadde bange be bamuzaalira ddala mu luzungu ne babeerayo ba parents these are my parents baba muzaalira ddala era mu luzungu ne babeera biological father oba biological parents kitegeeza abazaalira ddala mu ntumbwe kitegeeza waliwo olio kwadaptinga omwana aga nti mwana wange naye waafuna biological father n'abeerawo owa parents sebe ne balabika abatakyali mu adapted son abatakyaliyo kubanga era abeerawo mu mutima gwe tukumatidaga nedda njagala kulaba ddala bazadde bange abazaala
webale kundabirira webale alhamdulillah kuva mukuto gwange sala bakumange naye bangambye gyebali wallahi bino babisazaamu ayagala kubala ababebani kati kigambo ekisomanyo ku senti kigambo mwana ne tata oli wagati mwana wange kikigambo kyogerebwa munsi yonna kabira zonna bakikozesa mwana wange genda ondete sukaali wali omukadde bwaba akugambye bwati kigambo kiri majazi laisa hakikatan si kikakafu niwe ali majazi kikkirizibwa okozesa omuntu yenna akusingako oba gwosingako n'omuyita mwana baana mmwe mukyali bato mwana wange kubuulira ensi eno si nyangu obusajja asobola okozesa ekigambo ekyo naga mwana wange kati gwayitawo tugan akirabika amataato ya muzaala nedda bantu balina okubeera n'obwongo abasiraamu obwongo twateekayo gaa nedda si kukitegeeza kuisitenti bone baganda a oli kaseya muyita mwana akasaa muyita taata ya muzaala si weekiri kigambo kiri majazi kyekkirizibwa ate bw'ogenda mu ddiibu ekigambo ekyesi yakikozesa na bayibuli gyendina banyumya ekigambo the sonship tekyo kigambo kino kyatondebwa n'abasajja ba aramayika abagurisi I mean bagurisi be baatandika ekigambo ekyo naye tekyayogerwa bahiburu wadde ba aramayika tebakikozesa na bayibuli engirina bagurisi I mean bagurisi be baakozesa ekigambo ekyo ate nga bayibuli bayibuli zonna endagaano empya yawandikibwa n'abasajja bagurisi be baagiwandika olulimi lwesu lwatayogera yesu yayogera lw'ogiburu n'olwa aramayika bukristo teyalwogera ate be baawandika bayibuli kati bo awali ekigambo rabbi omulezi bo baakozesa ekigambo faaza ne bakyusa n'abeera taata kati obejja mu luganda n'abeera taata taata naye nga yesu yakozesanga kigambo rabbi omulezi wange kubanga ekigambo rabbi kiba mu kigambo abi olidde ekigulamu kibeera abi taata yakozesanga ekigambo rabbi bo ne bakozesa abi ne bakozesa faaza ne bakozesa taata ne bakikyusa aga nti after all omulezi abeera taata yalera abaana kati kitegeeza ono bw'abanga yamuyise mukama wangandera kitegeeza kaabeere taata kigambo ne bakikyusa kati olwebo onyinyola bano abakristaayo b'e uganda oba b'emu nsi yonna togamba nange ekigambo ekyo kiriyo bagamba nedda se busoma mu bayibuli yeeno nebeera bya nti bayibuli zaawandikibwa mu myaka 1500 bayibuli ziwandikibwa mu 1500 bwe ziwandikibwa ne bajjawo ensomesa entuufu eyaliwo wadde nga baalekamu ebirala kibula allah subhanahu wataala yagamba qul ya ahli kitaabi lima talbisuuna alhaqa bilbaatili wa antum taalamuun balanyita lwaki mukyusakyusa mutabula amazima n'obulimba naye nkubadde nga namugamanyidde ddala qur'aani yajja okubeera nti ebakakasa mu surati al imran aya y'ensanvu lwaki mutabula amazima n'obulimba baagatabula kati amazima agalimu gegwedda getusomesa ti yesu yagani katonda aliomu yekka gaali mazima obulimba bwe buliwa ne bagwereka katonda nti katonda azaala tubabuuza katonda azaala musajja oba mukyala okumanya nga tebamanyi oli agani katonda ali byonna oli taswala agani katonda ali byonna kitegeeza katonda musajja mukazi noga nti inna lillahi wa inna ilaihi rajiun tebasobola gani katonda musajja kuba tekiriyo katonda gagabazeri musajja tekiriyo hata naffe tugamba nti allah alinga bwali era allah tetumugerageranya aa tetumugerageranya nsonga lwaki juzi nabagamba nti ne batugamba nti allah alina emikono allah alina amaaso obwongo bwaffe tebugamba nti kirabika katonda omukono gwe kirabika muwanvu nnyo okusinga ogwange nedda siwe kiri tulanye okuwera ekizambu egamba nti omuntu bw'akola ekibi ku nsi bamugamba ne bw'odduka otya omukono gwa gavumenti muwanvu omukono gwa gavumenti gwa kyuma ate muwanvu kati weebuze mu uganda ono omukono gwa gavumenti guli kuludda wa olugulabyeno gwenkana gutya gufaanana gutya naye baga omukono gwa gavumenti gwa kyuma omukono gwa gavumenti muwanvu kale allah naye baluga nti omukono gwe kyoba otwala nti wamma kuba naffe tukirina togamba nti eriiso lya allah lirabika ddene nnyo nga bagamba jusi tioli yagamba nti lyenkananga wo naali kirabika kyobulaba gunene guno okubanga gulaba nnyo ago amagezi tebasira ntitubeera nago lukyabitwabakkiriza
Nabi Isa alayhi salam si mwana wa Katonda. Ekigambo mwana mu Bible kisangibwamu emirundi 22 oba 25. Ekigambo omwana kirimu bakiwandikamu emirundi 22. Ate ekigambo Yesu mwana wa muntu kyawandikwamu emirundi 82. Kitegeeza nti omwana w'omuntu kye kisingamu bungi. Omwana wa Katonda mirundi mitono. Ate ng'ekisingamu obungi giwandiikibwa mu bbaluwa za Pawulo, so si Yesu ng'ayogera ebigambo ebyo. Kyobalaba Yesu ane ebigambo ebyogera mu Yokaana 2:17 yagamba Maliyamu mbu ng'azuukidde, tusomanga bwe biri, mbu ng'azuukidde yagamba tonkwatako, mmale okulinnya mu ggulu eri kitange era kitammwe. Kati osoma ekigambo ekyo mukristaayo agatulamu oba twogamba Yesu mwana wa Katonda, naye agambye ngenda mu ggulu eri kitange era kitammwe. Kale ekigambo ekyo bwekitunuulira, Yesu agamba nti kitange era kitammwe, abaffe mukakasa kitaffe yali mu ggulu yatuzaala nti ate nedda. Kati ate lwaki ffe Yesu naffe atugatta ku Katonda gwe tuyita kitaawe, lwaki atugattayo? Ngenda mu ggulu eri kitange era kitammwe. Mugambye nti Yesu ye mwana wa Katonda gw'azaala. Kati ate ffe tugiramu wa? Kubaffe tulina bataata baffe waka abatuzaala, bamaama gye bali awaka abatuzaala. N'ekitegeeza statement egamba nti kitaffe, kitegeeza nti Katonda yamuzaala, kiina meaning endala. Ngenda mu ggulu eri kitange era kitammwe. Pointi yokwinaga nti eri Katonda wange era Katonda wange, ne bakuwandikawo ebyo. Kati gw'abadde alemedde mu Roho nti yagamba kitange noga nti yamuzaala, Yesu yakomekeza wasinga ngati eri Katonda wange era Katonda wange. Kitegeeza Katonda wa Yesu ye Katonda w'abantu bonna, kitegeeza si yatuzaala. Tusobola kyaga nti Katonda wange era Katonda wange, kitegeeza Yesu Katonda ate era si yamuzaala, wabula yayamutonda. Yesu kitonde. Mu Bible telunyiro nanga Katonda agati zenzaala Yesu. Mu Bible temulinyiro nabugamba Katonda yazaala Yesu. Nga statement wetu egamba Katonda yazaala Yesu tekirimu. Wabula mbagete ekigambo omwana mwekiri, n'ekigambo kitaffe mwekiri, n'ekigambo kuzaala tekirimu. Tegeeza kisobola okwogerwa. Era Yesu ng'amaliza yakomekeza n'ekigambo ekigamba Matayo 23:9 naga nti muyitanga muntu ku nsi kitammwe. Temugeza kuyita muntu yenna mu nsi kitammwe, kubanga kitammwe ali omu yekka ali mukulu. Kati ezo kwasi bw'oba ozimanyi ziba zeeyongedde okuggirayo ddala nti Yesu mwana wa Katonda, kubanga naffe atugaanye okuyita bano ab'okunsi nti bataata. Kyenakugambye nti ekigambo kitaffe kitegeeza kirina gye kyava, kitegeeza mu Luhebbulu kirina amakulu malala. Ekyo ekitiibwa kitegeeza kiba kya Katonda Rabbuna, Mukama waffe, Mulesi waffe yekka ali omu, kyekitegeeza. Sokaga temuyitanga muntu ku nsi kitaffe, kitammwe ali omu yekka ye Katonda. Kati aba be tuyita ku nsi bataata, kitegeeza Abakristaayo bakola mistake. Bugani Katonda yazaala Yesu, Bakristaayo baba bakola mistake okuyita bano ababazaala nti bataata baffe, kubanga Yesu yakigaana. Naye tubuuza teri Mukristaayo ayita bazadde be nti taata? Kitegeeza bajemera Yesu oba bamujemera? So ekigambo kitaffe yevasi ebiraga nti Katonda, ekigambo kitaffe kirina amakulu amalala. Era osonga era lwaki yagamba Matayo 6:9 naga ni musabenga bwe muti kitaffe ali mu ggulu, teyagaa ni musabenga bwe muti taata wa Yesu ali mu ggulu, si bwe kiri. Yagamba kitaffe musabe nti kitaffe ali mu ggulu, erinnya etukuziwe. Tegeeza Allah ali mu ggulu ali omu yekka, erinnya etukuziwe. Okutukuza erinnya lya Katonda kwe kumwawulira ddala mu bwa Katonda nti tazaala, kwe kumwawulira nti si basatu, nti ate alinayo omuyambi. Ekyo oba omwawudde kasita otegeera nti ali omu bannamuligiri, erinnya etukuziwe. Tebatukuza na sabuuni oba jiiki oba nnumi, bamutukuza na kumwawula nti ali bagerigeri yokka. Naye kivaasi eyo Abakristaayo bajimba buyimbi mu nsi yonna, bayimba buyimbi kitaffe alinnya etukuziwe, wakakwa bujje ekitaffe erinnya etukuziwe. Boolera olunaku naye bamaliza nti baga ate Yesu ne Katonda bali bujimu, ne balyonoona. Bamaliza baga ate Katonda bali basatu mwomu, ne boonoona. Batukuza bo boonoona. Ekyo kiri basiraamu bokka. Kyobula batugamba nti basiraamu shiriki mbi, era mwe shiriki Allah yamugaana.
bojeri masuka Allah gamba iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in gowe ka ayi Allah kutusinza gowe ka kutusaba buyani oli bagerengeri otukuze we teri mukabi mulala yenna era Allah binafikiza kati watu walokusala watu watusaba Allah tewali mediator wakati wa fena ye kubanga aliyobuyeka atukuzibwa ya gabire tonde ebyo na ya biwa kuli kimuno kyo nache byagala ali bagerengeri yeka Richard bitu wakiriza bizi ndani tumara pataala musomo kwa fuguru alira mukize kusubira kubira tukukomao ti katonda ali bagiregere katonda tasara ira Yesu si mwana wa katonda kusaba Allah kitiba bigambo bino kuli ami baba ulide suro kubira tibi mugasa ate era byongere yo suro kubira tibi gasa balala kusaba Allah kitiba atumyeleza mu dine ne yokusilamu atutase shiriki ne bigambo sibye tuogera kabya kusaba Allah kitiba bitutase Allah tumeze musilamu wa watu tatutenga tulibakiriza tuke maso genga tukasanti ya Allah foto akukiriza nako saba Allah ikitiba abirenga tuwijana soba Allah silamu la abantu abategeza bamanyise usinze kuita mubaka buno basubira kubira ati bamanyati katunda ali bagiregere katunda tazala ila tiyazaliwa soba Allah tutase musiba sulu kubira mwezi kunonga batukumanya mwezi muzibu nyo soba Allah ikitiba tutase wabula tugabiremo ebirungi byamu atatutase obenge bwamu سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك واخذ دعوانا والحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمه الله وبركاته